Museveni ezete kawo buchiko wenja ulo mukurani sebi korebio buli yake kwa sane nguze kude jembe mugwanga nga muno mwemuliba minister abenye gira mkubula nkanya mabati gaba ntuwa bekara moja mkubuli lwa kwe okulu na kuluwa lero mwumasinzi za genja ulo Abasumba basabye abantu okwekuba mu mitima bakomye mize jino mubano kubadeko musumba Mark Wycliffe Nkwanga owa God's Liberation International Church Chijabijo ne Bishop Aviani Muhwezi owa Jesus Celebration Church in Natete ne Pastor Tukunda Emmanuel owa Salvation is the Way to Jesus International. Na wewe kube mu mutima kubanga Katonda ina sente za kuwaddeke ntonotono leke byabana kubitukenga byabanako abantu baddemo okulowooza kubanako nokwagaliza abantu abali obubi nabo babereko obulungi kubanga okweyagaliza kususse ndowooza ku bantu abashulanga tebali byebaagala kyola nti abantu balina okwetaaga kwabo buli bwenguzi bweyongedde abatukiikira katugambe nka tukozese nga ekisample kyabali mu gavumenti abandi badde abaweereza balumirirwa abantu ba bulijjo ora ababawa ebintu mu kifo ky'okubituusa gye birina okugenda ate bonna bebabirya ate nga beeyongeza kweyongeza tuba nga tujja eri mukama waffe ne tumanya nti yatufiirira olw'ebibi byaffe n'olw'ensonga eyo kye tugwanidde okumukkiriza kubanga ye yaalokola era yasonyiwa Bano mbasabye omukulembeze w'eggwanga okuteeka omukono ku tteeka ery'ebisiyaga eryayisibwa Paalamenti ne basaba abantu mu kiseera kino okwenenya ebikolwa ebya Sodoma ne Ggomola. Tumusaba akole kyalaba nga kye kisinga obulungi ekinaamwogezaako obulungi mu mirembe egiddako okusinga okwekkiriranya. Bw'awulira kusayininga asayininge n'amaanyi ge gonna. Kubanga tebalina kye bajja mukola abaddewo era waali. Kati akole chaulira alimo kutishiwa tishiwa obutawa libate ekibi okweyongerayo tusaba nti omukulembeze n'abantu bonna tuyimiriwa munaye tukiriziwa munaye tusobola okuwangula ensonga eno mu linya lya Mukama waffe Yesu.